Nyina mukwano gwange nfira bulago. Ndowooza otegera kye kitegeeza ekyo. Alina amaka e New York. Alina amaka e Kololo. Alina amaka e Fort Portal. Enyumba zeesulamu zokka ezimu. Alina amaka ewalala gye sigenda kukubuulira. Mbadde nkisusiiza kubanga bwe njogera bwe nti abamu bamumanyi, kale ag'omu Amerika ag'omu New York bagamanyi, ag'e Kololo bagamanyi, ag'e Fort Portal bagamanyi, kati gatabagamba nga nange sigenda gabagamba. Naye ekimu ku byama bye ayagala Katonda unconditionally. Ekyokubiri ku byama bye mugabi. Agaba n'olowooza ntana kyagenda kusigaza. Ali generous, ali God loving. Ekyokusatu ku byama bye tasiba busungu. Abantu bamukoze ebintu. Bayambye ne bamukola ebibi tobala. Ababuliddwa access ku bulamu bwe ne boogera ebigambo ebitalina mutwe na magulu. Agenda mu nnyanja, yafuna abazungu, yali luddawa. Boogedde buli muntu alemeddwa ayagala okulaga soosi ya ssente z'oli mu kifo ky'okunoonya ezize. Naye tasiba busungu. Alinga mwana muto. Muntu mukulu byakola abitegeera, naye ebintu ebitagasa talina ruumu yabyo. Nkubuulira kw'oli naawe osobole okwetereeza. Abamu oyagala omukisa naye olina ekisungu. Kasookedde mwawukana ne taata w'omwana. Bino byonna obedda byenjogera binyuma. Kasita mwogerako oyo. Nga n'amaaso gakyuka, nga n'ekyenyi kijjako emisuwa. Wandibadde weesonyiwa, weewummuzeeko. Kwegayiridde. Weewummuzeeko amazima ga Katonda. Osaba essaala ey'omukisa ate oyina ne b'osabira okufa. Kati salawo oyagala ki?